Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Zavugidewa. Ani gwe bakutte nani? Ani yakumenya ukani? Yonna mu Wolokoso. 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 Mu weekend taxi. Edwin Katamba aka MC Katsi sakone fie enda woza kasoke nzije ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Zavugidewa. Ani gwe bakutte nani? Ani yakumenya ukani? Keni taxi. Udachika abiri munyezi bula yokwera sawenya amachago nako era basebo ne banyabo tuchagera mass of course ne Wolokoso chevola babana nga banu bachatudde tebanebaka lutuwe sebo ne banyabo basebo ne banyabo ngamba Wolokoso kama kwa weekend ye nera yeso kabachira bagamba nto munywanyi ono buli kasera pera kuno Wolokoso yesebo kwabera era naso kwatenga tumbude nagamba nabazukulu babereko bagabe ne mami lutuwe kale Wolokoso basebo ne banyabo gwetegeze ne jabusa kwata mutumbude mpologome nuje yedembe era bisere bisinga tiranye kubatenga njagala abana bano ne badamu ne mangambe kigambo nga kino nawe anko kaka kale de basebo ne banyabo Wolokoso gwetegeza jagala yakana tu eka solo kubatenga kangira nendu jayo letiwe adamala mulalu Senga Sebanga zagenzo kwera saa munareza kaungezo onakulwegulo nga kazanyikirizi Robert Kawuchi aka Senga Sebanga ngakuta Biblia seba ranga maze okulayira kuba president wa comedian aba comedian abakola mu Luganda ranga omukolo gunene gwabale ku Kalenda restaurant Machindi wali era akasimu omukulu kera sasa kubatenga afuno okuba jali nga ntenderanga bwekiwedde era takyayina omuntu ayinza kubatenga akimujjako nawe owulira wano Meka mazukula ya basajja balinga 10 batenero ya jido wo bitadde ku next level estebo kati batenero ya bapampa sekeza ujajalo nda loni avunula zingira loni akati mugensula ine mu Uganda estebo ekyatonde kyamani nkidaya kati abantu benkulembera omanyina bagambe ekibiina twakitumye Uganda ngo comedian ko Uganda lakini bawantu abasinga tetwasoma nange mwendi kati engeri nabo byobendere ya malala kati nange njagala bannange wembamba kwasaganya bayise mu bulamu nempangaliramu nange wendaba obwadde busiridde bali Senga Sebanga tubulire ekyabaddewo akawungezi tolina kubanga ogamba banno nti mbeewaguddeko weeso kasesiiriddwako bagamba tetwasoma era tulimoko ate nobalanga naawe ebintu byokola byoleese otandikidde mu Luzungu kati nze kwe kuleetawo omutaputa abadde jajjalo mu kubanga lyansingako ebigambo biri bye nandibadde njogera nti haayi Kawuki Robert ayenze Kawuki Robert ya kati bisobedde mu Luzungu kati ebyandadde bitambula mu Luzungu nga bifolominga mu Luzungu babitafuse ne babiza mu Luganda Uganda esebo ekirayiro ne kiruma akyabeewaanirako nga we yagudde mu bintu akiko presidenti nga Senga Sebanga kati Senga Sebanga presidenti vice president ye Tata Samu omuwabuzi wa presidenti ye Edikigere omukyalo omwogezi wa Fisekamwa ye mukyala Leila Kalanzi akulira empisa wabula okuteekateeka abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi nga Justin Nantume ng'alina engamba kinene tulina omukyala akutte ensawo yaffe oliva muyita Freshala omukyala oyo omunene ennyo wotero mulaba ku social media bamuyita Senga Maloboozi bisaani bitereka
senga Ssebbanga ng'akakiiko amaze okukagumiza n'okubulira bonna nga we batuddeko kati seba kubulya kibagenda okutandikirako ssaako n'abo abalabira ddala nga bandifuuka omuntu omunene nnyo mu kakiiko koba mu bukulembeze bwe abakira bano abanywanyi abaaganye okulinnyayo mu miitingi eyabaddeyo eyo bonna kale abakusomera wano n'agamba nekemukole muti yajja bafuga njagala kutandikirako okutereeza mulimu gwaffe nti comedian badde bambala bubi nga bajja ku stage abamu kibadde kiwonoonera omutindo comedian kibadde kiwemula naye nga fena tekiwemula naye nga omanyi nti abaganda bagamba obuliwemamba abeeroomu kati abatazze ekitwale nti tebakukirizaamu abantu abamu balemereddwa olw'obudde wanena nasamutuwadde bayisi nga taliiwo ne bamasaamu ne tumugatta kusakalanzi era nga naye takola ki abatazze nga kapale nga lyakyangooti boba abasoberanamu naye ne kapale n'egundi nayogeramu naye ne manjaki nga balaga nti ekintu kisoke kitandike balabage nga bekinaabeera olwensobola ebbanga ddene tebirina kuki bukulembeze nga mmwe abawansi kale nno munywanyi okusinziira ku mbeera eno kitegeeza nti oba Ssebbanga agenza okwerangirira ku bwa pulezidenti buno asanze nga tewaliiwo kakiiko sinakindi ekibiina ekitwala abakomediyani bonna okusinziira ku Bujingo Arlington ono yakulira abakomediyani bonna mu ggwanga era ng'ekibiina kimanyiddwa nga Uganda Comedy Association agamba nti omunywanyi ono yeerangiridde era akkirize nti ayinza okuba nga alina ebintu byenga ye omuntu byabala era nga mu byoga ye bye yagezezaako okukwate nga mmenyera agamba nti omwami ono ayagala kukwate nga agenda wa Pulezidenti Museveni ajjeyo akasente naye ye tamulinako buzibu naye nga akkirize nti yeerangiridde bwerangirizi teri yamulonze yali kyayawudde yakoze kiki yali gyesalinze kampani ye ekyo si kibiina kampani ye ng'omuntu is limited ekali shareholders yawandiisiza Uganda Local Comedians Limited ate gwe ekyabulo ours is called the Uganda Comedians Association. It is an association, it's not a company. ekitegeeza era asigadde nga gw'omutwala yeah, technically you see a company here it's an association of comedians. Serving in a constitution n'amateeka nabiki kamuziiza myaka ebiri then omuntu aba eligible okusimba only 2 times after that other people contest nabiki byonna era nga bibeera naye omusajja ekisinza omukozesa ekibiina agamba mwewa mu oluzungu lungi ate luzungu si tetuzanya omanyi kati ye challenge eriwo batubeera nabo bona bali maddaka nkiiko bajja abantu bafune kanzolo ne bajja ewaffe bani ne bajja nga tewali naye kajjasi obalina akantu kano ka complex akatali katuufu naye omusajja n'abasooka wa pulezidenti anti kati ishu agende bamuwe ishu eyo yagala but it's okay naye nga eri company ekibiina this is an association that was elected. No one elected Ssebbanga yagenze obugenzi n'akwata banne ne bagenda ne balijeseringa kampani yaabwe obukulembeze bwa Ssenga Ssebbanga buyinza obutamubeerera bwangu sinakindi okulwanagana entalo n'abo beekutegeezezzaako baba obuliddeko wabula ne bakulembera bo nga bo balowooza nti tukoze ekibiina ekitwala abakomediyani aboogera Oluganda bo bayinza okuba nga tebajja kukiriziganya naye okusinziira ku Kidomoole ono y'omu ku abo abali mu kibiina ekimanyiddwa ng'ekyabizonto ekibiina ekyo ekisinziira wano eno nga kizannya komedi ku Lubogola Simba agamba nti naye bino ebyokulayira kwa Ssebbanga abiwuliridde wano era agamba nti talabanga ku muntu ayinza kweteeka mu buyinza nga mukulu Ssebbanga era agamba nti kasabe Katonda amuyambe ekintu kino akitwalaganye Ssebbanga wategeddeko nti busaawa mulala zigenze okuwera nga Bayibuli agiwanise waggulu yeerangiridde ng'akulira bakomediyani bonna mu ggwanga ekyokuwanika Bayibuli kyo kiwulirako ggwe naye ekyokubanga yeerangirira nga yalondebwa nga kiwulirako yenyini yaŋŋambako yenyini yaŋŋambako nti obadde ekibeeni nze mbakulira konze baani kibammwe konze ffe baani mwe bakomediyani abakola Oluganda ne mugamba nti twakulonze ddi yaŋŋambako obagwe wabaddeko neze nafunye emikono 10 nakama yafunye emikono 10 nga nzaani awo kanya omuntu w'emikono 10 nokkiriza nempanika ale mundange okusinziira kwa Moto Bubalanguzi
omukwabo bebadde abantu bebasuubira nti oba bebandisuubidde nti omukwabo yandibadde pulezidenti w'abakomediani agamba nti netamanyi lwaki omwana ono yesuula oba yagenda neyeteeka ku katebe katasaanidde kubeerako era nga agenda n'atandika okwenfula nti kati yayinza okubate nga ategerera abantu ngaabo naye nga naye akimanyire ddala nti ye kituufu tekiri nti naye teri yamulonze kale nno nga bwekugambye nti obukulembeze bwa munywanyi ono yesiba bbiri nga bwe bagamba nti teri bukulembeze buva eri katonda abuno budosima gye bwavudde Sebo. Mukulu Sebbanga ali mu celebrating ngamba kiri kyagudde mutakirabanga. Ali mu celebrating aji. Yawabye buwambe. Ndi kati mu comedian yasinga ebizibu yakada na maliza nyumba. Abasina bamaliza enju yawe. Kati kitegeeza nti omwaganya mugumu wadagira ali apo. Ya yesi yali ya mulonze. Ate ogwa yakiriza family ye. Ya comedian. Atuza mukyala we n'ab'ekitalo bagaba naye bakomeza ni mbakikiriye ono ye wolokoso